Chameleon is fashion conscious. Buli wamutunulira mu emabega kwali wali nti lwakwagira n'agwamu eddalu naye omutunuli omulanga eri gyeyinamu selection y'engoye ze naddala amasuuti ebiseera byakemuswaga ennaku zino kiyitiridde nnyo zimanyika abalaabugande bagendamu obukulu mu gavumenti enengamba obwameeya bwamutama agezesa ne mutamuwa yabikoowazeeyo mbwa celebrity yabikoowa naye nga bannaye tumuyozeyoza omusajja oyo bwaira si kumujubisa sigamba nti twalidde Chameleon muganda nga atuwuliriza fetu akula tumuwuliriza masomero nga bazanye nnyimba ze n'atwagaza omuziki gwe Uganda nze natuka na tukola wano basimaye muyimbi mulala ino okujja okamini kati ate munda okumanya okaboya alabika aina eddogo ly'endongo kyeyatandise okukola emyaka abiri gyeyatufugidde mu ndongo kati yakutte ennyimba ze ziri endala z'ataakwata vidiyo naddamu nazimasteringa bulungi n'ata vidiyokitegeezaakompakantakairinnamubirwensiyagaana okumukkiriza nalabye alina kyapositinga obasimaairinnamubirwensiyagaana omukkiriza wanu yagaana okubeera okumpi ne bakiraya nti be n'abantu be kubadda ebyo nebimwogerwako nti simanyi oyo yali egaba okufaani najja n'amubuuzako n'amala n'asumula akacupa kabinoota n'anaaba has not been near abadde nnyo nga yeeteeka abantu baagaana ne waayimba atya era sitiri ogenda okulaba nga bakugamba abayimbi bataano ajja kulaba muntu omwana gyagaspice asinga ayogera naye mukyala mukakkamu naye kati eno brandi gyeyatunda ebweru yayingira ngaolujuliana olujuliana engeri gye bayimba bonna mu ig okisegera bba wange mu falansa temulina kyemuŋŋamba ennyonyi njirinnya buli wiiki n'enkyusa n'amaaso n'enteekamu gundi endala nalabya aposite zakantu nemubuuza ku instagram teyanzizeemu etudde Chameleon okuddamu vidiyo zezo ennyimba zezo kitegeeza ayagala kuddamu okutufuga emyaka emirala okuba ennyimba ate zennyini zaddamu bakya kiringa misa kikeera ku makya n'agamba sigonsiimira mukoleddevidiyo leka mudmodern fiib bagenda kuddamu balubikitegeeza agenda dominansi endala emyaka emirala kyayagala okuddamu okukola naye Chameleon musaba ku myaka gino omanyi buli mwaka woselebratinga new year obaku resolutions zika nze nga nze mbadde musaba kati it's never too late Chameleon abeere Chameleon musuubira kati okubeera ne ttiimu ey'amaanyi kuba nakimugambako twalinayo wano ku Torino mu bbandi wenezidenemuga kati Chameleon ze kuperfominga wano nera ba stage gye bakuteekako ngirimu ebiwayawaya ebyabazaye tewali yadde ebbanda eraga nti nti mbwa Chameleon bwe teka tiyadde obusebwero ku kivu oli ategeere okitegeera stage bawe conditions nze siiwayawayaokitegeeraomusajja atufuze ekyo kituufu naye abulamu ekintu okubeera atakitudde bugandiolugezigezinti Chameleon wembeera wano kubukedde nemutegeera nti kwerugogo waliwo ekivulu naye tebampa sijakolaakibekikakibekiaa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 
yali yetitu kubisaba Nigeria ye diversion yeyo yajja mu music wa Uganda because of politics. Chovula wabaji ya neba kuwa wano, neba genda nensimbi, ne wano muna Uganda mula neteka mu diversion. Yate, diversion ya politics mundongeyo. Ne diversion ni
kati ndoza esawa tubere mabega gaba Ugandan artists 100% buli joma ine kubya yakolwese manina ba promoter bakwano ba ngamba wae kamba olulize na kati okuva ona tegedde omusajja Fireboy sente ze yafunye naba na Uganda ze baba wadde ekyankutte ko ne kinyiga ne kinimpulira nobula mu mutuma ochegera tubamwadde sente nyingi nyo compared to the Uganda and Ugandan artists ochegera Nti katona kuralo chenandi sabye nti ebisele bisinga era senga kisoboka emaso ka wotulaga nti kakunye muwe vayo kuleta omuyimbi omuyimbi wawo abasa byo mutwalo gwa dola omuyimbi oyo ayina otesa ne ba Ugandan artist nti kuba we sente mekka Otsegera ngono musajja mu Ugandan artist ayina ogundi gap ya negotiation simugala obugambi semwango oli watu kuwabona ati amu mpezi na otsegera neno ngono ngo muli mugwaitira ba buloka olaba nobula ba kuwabuli omasira okola ki eno Musa na yenga ne kirala ba promoter be banovendeke mabali abanda babagaga bazze mu ndongo marembe yali muwala wa gundi alimolo mbire mbire baina baba ita ba rich kids batata wa bagaga tusola muko nako wa ne Kampala era ne security yabadde wali ba DPC babuli wana abakulira buli wamu abaleya Musa basajja bakoze show nga babala mu baketi beta gokuongera okuyiga abantu okufuna value for their money nga bazze mu bivulu Omusajja yakute Serena na ajiteka ku cricket ovo bwechiri Musa VVIP Oh my God, you said you have put a table on that table. Mama, my mother, the money, it's a big change. We need table. We need to go to the money. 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 We need to go to the Simon Gamot, that is your friend. You have a profit. You got your money, Momma, Mania, but I want to see you in the Then I want to have VIP and see where the VIP. You want to have a holy chimara. You want to have a VIP. Salaway, Marayo. Could tell about cowboy Musa Chibako Zenga told you to Subi Wawa, which Bako Zetch Capetich in the Jangurini, Subi, artificial tunnels that you have a demo, those are egg Ate na muli mita ya mitwara abili mwe tano Kati abana bali bachikoze Chendeza kukula ganti Ababantu kati bafude mnili mujiri Kati baze mojafe Mwe babajyo sima niche mugenda kula Babi teksi Musa masanya kwa Babajyo baje tegeka wa mkuru kuku Uganda Museum Kukuyeta gachi Teka echi tundu bali Oletua rugen kuba Musa kaubo yafunye abantu Iye yabafunye Umwana yafunye abantu Yabafunye Kwa tebe chisini nyo yabade mne tebo ngachi kumuwa tano Uli tebo ya milioni sato Neza wade wate Yatate ko double black label B, nateka ko red label, nateka ko ne calculate ka smooth ne Coca-Cola, ka soda ko kupa. Yabuze ba transport ya bazi ayo waka. Ko wabuli kimumpulira ko eso. Era wato solo tipo atano jitonde limu gundi muleti la. Masaka wa baisa mu gari ke baba de mbaka nyama. Ha. Musa wali abasajja abate, bali abasajja abade no busajja sembu no busajja buno bwa SF Souli Muleya Mugaka tona mugulu Eti storage Nga mwe bali omu Ama na ise wewe Runganda wa tumani wa nyakulabu Yomwa Musa nga nesimu wete Oso kukula wote Nebo tukwanda Naso sene kia rengamba Masa satu ya ngeno teba Na yewe natu senga andawa wene Rengamba Na yetu wa yoze Na yewe nabi bao Babala mutetuba jamu business Na yewe hauva mulimuli Muguwa ako kwe yu Muguwa ako gina Na uba no topinga apo Hila kusomo bakula Mutuso kujamwe choku yiga Kwane babala mutube taga ba marembe mulewe bakola nga babala muteba bisobola vice versa kwa kati marembe tasoba kutegika biye wa biye wa nibeta bisobola ase bala mu abisobola kati byo muye taga bana bawa abagundi abo sente nyingi ne baba wa sente nyingi olwensonga ne bali le baliko mbo wakati ba promoter Nigeria ba complaining whiskey dio kuyimba kumbutu yembuti kizye Nigeria ayagala obukadde bibiri Nga kamilioni ya gamba wanti no milioni no kamilioni Oli ya gamba no milioni bibiri Na imu sa newanda wa imi bawa mtiba ina respect for people's Oche money gena. Kyo sobo loku mwa sende le singa za santi milioni kumi na tano milioni kumi No muteka le se wano umutimbe ku governor Ku governor wa agendo kuhimu Kwa anji no Nga katona muguruna jena ita na imba katikati Kama mutimba wana Kakati na abantu bawa no beta mwa Okuata sende no gamba daddy Andre kuata sende
Daddy Andre nafuna omuntu amuwa mu sente. Na agenda nakole ne. Daddy Andre tomanya ani amu booking. Aina emakalos. Simanya ina black market. Simanya ina hat. Simanya katende emakalos musajja mukuru mu ndongo no musubira tatekedwa kudamu kwatagana na wali byati sewo. But of course yaddamu okola era byali byalimu. Byalimu byali. Nazemu okusobya musajja afoyo. Emakati emakalos linya lye kulitemeza mu bintu byati sewo. Emakalos kulevo watu se kutoka wa Jerusalem kutoka ku national. Ko UNCC. UNCC. Abantu mwe bati abayine zero tetaga kwatagana namu. Era was disappointed mu emakalos. Aina bela intermediate. Abayigiriza abagambe. Then nayo kampuni ya mwenye baita black market Musa Semwanga. Mm. Black market yo yeta gomuntu kujikwatako. I am going to act as an example. Mm. Black market yo kujiteka mu line entufu. Ngojeko kubaba hii mbicheche na chekola. Tebali kiria. Tebali kiria. Mbia kubateleza ba. Mbe Angela katatumu. Kata ba musaba sente zo promoting ngoro imbaro ni Daddy Andre. Mamu gamba tuwade gundi, tuwade gundi, tuwade gundi. Mm. Tewali yafuna. Kwa te mani kaba hii mbia wasinga wa jeko kola. Andi YouTube lwa iti sezituwa reba subize bintu na itabikola. Ate bonge. Na hini wetubala mula. Na wetubala mula. Na wetubala mula. Na siri wala ni wadami haba imbi. Haba imbi. Wabu tasomo wati tisimanyo. Kwe gamba katonda abagizi.